Alice amanya Treasury Alice Mary Nakagwa okuva mu Hidden Treasure Foundation mbabuzaako mwenna baganda bange ne bannyaze aba Hidden Treasure Foundation mbuzaako mwenna abadde n'abazaana ba Mukama abandaba essaawa eno era abampuliriza n'okusingira ddala mbuzaako papa wange omulungi CEO wa Hidden Treasure Foundation mbuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abooluganda njagala gabanako nammwe amawulire amalungi amawulire agasanyusa njagala gabanako nammwe kubugumiikiriza mukwano gwange oli mugumiikiriza okimanyi nti obugumiikiriza tufuniramu bingi Mukama bye yatutegekera leka tukowole omwoyo omutukuvu masekati gaffe abeerewo namuffe nti yagamba obwombo babiri bwe tuba tukumanya agenda kubeera nga wasete masekati gaffe sawa ne kamukoole kubanga yekka yasobola otusobozesa era yasobola okupa amaanyi agagabanako nammwe oli mulungi taata oli mulungi kabaka abakabaka oli mulungi omwesigwa oli mulungi mekugoma yayoda oli mulungi kabaka wa Ibrahim Isaka ne Yakobo webaza kitange kuba gwosobozeseza okubeera wano gwosobozeseza abazaana bo n'abaddu bo kubanga bali okubuulira ebigambo bino taata kabaka abakabaka saawa eno kusaawa tusirikire mwoyo omutukuvu abeere wamu naffe atulungamye atuwa amagezi okumanya n'okutegeera ffenna tutegeere era ffenna tumanye tugendere ddala obuziba mu kumanya okugumiikiriza bangi weetuli naye nga tetumanyi kigambo ogumiikiriza tumala gakyogera naye nga tetumanyi kikola taata kabaka abakabaka leka mwoyo atusobozesa okuba nga tusobola okumanya obugumiikiriza awamu n'okutambulira mu maaso g'Omukama oli mulungi kabaka oli mulungi omwesigwa kwebaza kuba nkimanyi okikoze amiina mikwano gyange tugenda kwogera ku bugumiikiriza omulungi omwesigwa muganda wange abadde n'abazaana ba Mukama okugumiikiriza tubitegeera okwenkanawa era tuli bagumiikiriza tutya mikwano waliwo embeera emu gye tuyitamu ng'olaba obugumiikiriza obuvaako naate nga tekyalibadde kyabwenkanya mbuvaako kubanga Mukama ayagala nga tuli bagumiikiriza bwe tuba tulabye wano mu byawandiikibwa ab'emikwano bwe tulaba wano mu Bagalatiya omutwe ogwokutaano akaniya 22 wagamba bwe wati nti naye ebibala eby'omwoyo omutukuvu ebibala eby'omwoyo kwe kwagala okusanyuka emirembe okugumiikiriza ab'emikwano okugumiikiriza kiri kimu ku bibala eby'omwoyo byatuwa ekisa obulungi n'okukkiriza mukwano gwange omwoyo buli lukya bw'omukoola era netwogerako naye kuba buli lunaku olukya nga tetunakola bintu byonna kimanyi tusooka kwogerako n'omwoyo omutukuvu asobola otuwungamya era natuwa ebibala bye ekibala ekyobugumiikiriza okimanyi nti yakigaba obadde okimanyi nti obeera ku mulimu Mukama wo najja n'akutabukira n'akuboggolera n'osooka n'obuuza Mukama naye kiki n'ayongera n'atabuka n'atasirikirizamu abantu bangi ekifo ky'okukoola omwoyo omutukuvu akuwa ekibala ekyobugumiikiriza tokikola otabukira Mukama wo mu bbanga ttono omulimu ne gukolema olw'okuba tewabadde nakiri ekyobugumiikiriza olw'obugumiikiriza tosobola kulemererwa twetaaga obugumiikiriza mikwano kubanga
Mukama ayogera naffe bw'ati mu Yakobo essula esooka akanyirira akokusatu agamba bw'ati nga mutegeera okugezesebwa kw'okukkiriza kwammwe kuleeta okugumiikiriza, era omulimu gw'omugumiikiriza gutuukirirenga, mulyoke mubeere abatuukirira abalina byonna, abataweebuuka mu kigambo kyonna. Mukwano gwange, muganda wange, bulijjo tubadde tetukimanyi nti waliwo okugezesebwa okumu kwe tuyitamu okwokukkiriza nga Mukama ayagala kumanya tuli bagumiikiriza. Kuba bw'ati bw'agambye nti nga mutegeera ng'okugezesebwa kwammwe okwokukkiriza kwammwe, nti nga mutegeera nti okugezesebwa kw'okukkiriza kwammwe kuleeta obugumiikiriza. Tubadde tetukimanyi, bangi tetukitegeera nti buli lw'ogumiikiriza Mukama wamanyira nti omukkiriza. Oluusi Mukama aleeta embeera nga ayagala kumanya obugumiikiriza bwe okukomawa, okukkiriza kwo kwoli gyali kukomawa. Kuba teri muntu mugumiikiriza nga tali mu mbala ya Bwakatonda. Singa Mukama abasobodde tutambuza netugumya tubeere bagumiikiriza ekyaddala, tetwandisobodde kumalako n'ensi. Ensi eno giwangula olina mu kuba mugumiikiriza. Ndabye wangi wano n'abazadde abatuzaala bakatonda b'oku nsi bangi betulabye nga tebalina mugumiikiriza, ne bukya ku makya n'azaalukuka omwana we, naye nga kitaffe omugo tasobola kuzaalukuka kuba ye mugumiikiriza gye tuli, neffe tule mugumiikiriza embeera gy'atuyisaamu. Abeera tutegekedde bingi mu maaso, naye olw'okuba tetulina obugumiikiriza tulema okusanga ebirungi ebyatutegekedde. Oluusi atuyisa mu mbeera ey'obwavu nga tuyita mu kugezesebwa okwo, naye nga just kugumiikiriza bugumiikiriza otuuke mu nsi ensuubize, mu mbeera gye yakusuubiza, mu bulamu bwe yakutegekera mu maaso. Bangi tulemererwa okutuukayo n'okwata ku makubo amalala. Kyova olaba tukola bizinensi omulundi ogutali gumu gitali ebiri ne zirema ne zigwa. Oluusi aba ayagala kulaba oli mwesimbu gyali, olina obugumiikiriza mu ye, n'okola bizinensi n'egwa, n'omugamba Mukama onvuddemu, Mukama biki, n'oddamu n'okola endala n'egwa. Bw'oba tolina bugumiikiriza n'ogenda ewa jjajja, simanya jjajjaani eyo, n'onoonya eddagala bizinensi esobola okugumya, olwo otandise okuziyiza Mukama kye yakutegekera, kuba obugumiikiriza buweddewo. Singa tubeera n'obugumiikiriza ate n'obeera n'obugumiikiriza mu Katonda tuba tumaze. Bwe gw'ogusooka n'ogana gw'okubiri, n'otanoonya ddagala ganda gye liri, n'otanoonya sitaani, wabula n'ofukamira n'omugamba ayi kitange, essaawa eno ndi mu maaso go, nze nyina obugumiikiriza gy'oli kuba nkimanye buli kimu osobola okinkolera, anti gwe muyinza w'ebintu byonna. Ate era tugamba bw'otakuuma kibuga n'abakuumi bakuumira bwereere, taata kati ndi mu maaso go. Obugumiikiriza bwange sigenda bukuggyako, sigenda kukuggyako obwesigwa bwange, ndi mugumiikiriza muggwe era ne mukakkamu, nkimanyi ngenda kukola bizinensi endala eyitawo. Oba omuwadde okusoomoza okw'amaanyi kuba naye agamba omwana ono kituufu anzikiririzaamu, kituufu alina obugumiikiriza munzireka nkola ebibya. Abooluganda twewa Mukama, tubeere bagumiikiriza mu ye, agenda tukolera buli kyetwetaaga. Kuba ayogera bw'ati, Abakolisa ekisooka omutwe ogw'e13 akanyirira akokuna agamba bw'ati nti okwagala okugumiikiriza, okwagala kugumiikiriza kulina ekisa, okwagala tekuba na bujja, okwagala tekwekulumbaza era tekwegulumiza. Omukwano,
obeera otya n'okwagala nga tolina kugumiikiriza nga ne bayibuli olaba etugambye nti okwagala kugumiikiriza kulina ekisa. Okugumiikiriza kwetaagisa buli wamu. Kwa Abakristo batugambye nti ne mu kwagala mulina okubamu okugumiikiriza ng'olinamu ekisa awamu n'obutenkuluntaza olw'omukwano. Muganda wange oli mugumiikiriza? Mbuuza. Mukyalawo oba omwami wo takunyiza n'olemererwa? Ebiseera ebisinga n'ekitta ebyo butaba na bugumiikiriza. Naye ng'obugumiikiriza mbala ya Bwakatonda, kuba byebimu ebirabo Mwoyo Mutukuvu byatuwa. Baganda bange, tubeere n'obugumiikiriza tugenda kuwangula ensi eno. Tubeere n'obugumiikiriza bugenda tuwanguza okutuusa ewa Kitaffe mu nsi ensuubize gye yakutegekera. Mu Bayibuli mu byawandiikibwa oba mulimu omusajja omu gwe nsinga okukkiriza eyalina obugumiikiriza nga Mukama kyetaaga ffenna tuwa obugumiikiriza obutuukaawo. Kwa Bayibuli etulaga omusajja Yobu. Yobu ono yali musajja kuba yali mugagga, yalina buli kyabugagga mu nsi. Yali omusajja omukkiriza, omwesigwa, ayina ekisa, naye nga kyonna ekyabireeta kwesiga Katonda. Ate nga yali musajja mugumiikiriza nnyo. Ebiseera bisinga buli omu agenda otuuka mu mbeera n'abo abagagga be tulaba bali bayita mu kugezesebwa, naye olw'obugumiikiriza ne bawangula. Omusajja Yobu yali musajja mugumiikiriza nnyo. Tulaba nga Yobu abaana be baafa, ebyobugagga byonna ne bivaawo, naye olw'obugumiikiriza bwe yalina teyeegaana Mukama. Ebyawandiikibwa bitulaga nga bwe yava ku ebyo byonna okugenda, n'omubiri gwe gwennyini ne gukwatibwako. Naye yali musajja mugumiikiriza nnyo. Yalina obugumiikiriza bwe ate nga yeesiga Katonda, ate nga mukkiriza. Yagumiikiriza embeera ye yonna. Byandika bitugamba Yobu yayita mu mbeera ey'okulumwa n'atuuka n'okwevuma olunaku lwe yazaalwa yagenda mu lubuto lwa maama we. Baganda bange wano tewali ffe embeera batuuka mu mbeera ng'eya Yobu gye yayitamu twegaanirawo Mukama kubanga tetulina bugumiikiriza. Oviibwako omwana ogwo n'ogamba ayi kitange omwana wange omututte nkusaba abalala tebakwatako, n'owokubiri n'agenda ne twerabira nti yabatuwa n'omwegaana n'onoonyezaawo omusawo omuganda gyali endagu ziriwa osobole okutaasa abaana be abasigadde. Naye tetulina bugumiikiriza obwo omusajja Yobu bwe yalina. Byonna byagenda endogoyi biki naye Yobu yeeyambula bweyambuzi n'aza omunagiro gwe n'agwesiba n'anywera n'agamba ayi kitange najja mu nsi nga ndi bwereere era nkimanyi nja kuvaamu ndi bwereere. Bannyinaze baganda bange abaddu n'abazaana ba Mukama batono abatusobola, naye nga ffenna kititulemesa tetuyina bugumiikiriza. Omusajja Yobu yalina obugumiikiriza obw'amaanyi kuba yagumiikiriza mu Katonda mpaka lwe yawangula. Kuba ebyandika bitugamba mukyala we yatuuka ekiseera n'amugamba nti weegaane Mukama. Yamuddamu n'amugamba omukazi ayogera ng'omukazi omusirusiru. Mazima ga Katonda yalina obugumiikiriza obw'enjawulo era kitange nze nkusaba obugumiikiriza obwo bw'obomba nnyongere ku bwennina. Abooluganda tusaba obugumiikiriza obwo omusajja Yobu bwe yalina. Twongere okulaga Mukama nti tuli bagumiikiriza mu ye. Kubanga bwe tubeera bagumiikiriza mu ye kimulaga nti tuli beesigwa mu ye. Kimulaga nti tuli bakkiriza mu ye. Era kimulaga nti essuubi lyaffe lyonna liri mu ye. Tosobola kumulaga ebyo byonna Mukama n'akuvaamu. Yobu yalaga obugumiikiriza obw'enjawulo. Naffe Kitaffe tumusaba atuwe tubeere bagumiikiriza ng'omuddu we Yobu bwe yali.
ab'omukwano obugumiikiriza obulala tulaba wano ekiseera Nuuwa mwe yakolera eryato yakolanga mpola mpola n'atuuka ekiseera ng'alina okuyita abantu bonna bayingire balabo baba abasooka okuyingira nga ababiri abaalimu singa tebagumiikiriza ne bafuluma amataba gandibasanze wabweru naye bagumiikiriza mpaka lwe yamalayo ebintu byonna ebisolo biki byonna nga bwe yalina okubissa mu lyato mukwano gyange tubeere bagumiikiriza tetulwanduka tetuva mu lyato obugumiikiriza buli lwe bugaana busobola okujja ku kkubo ery'obulokofu ekkubo edduŋŋamu twetaaga okuba abagumiikiriza bamikwano mu kusaba mwetaagamu obugumiikiriza abasoma mwetaaga obugumiikiriza mu kukola twetaaga obugumiikiriza tewali wataweteetaaga bugumiikiriza buli lwe tugumiikiriza mukama abeerawo ku lwaffe olw'ensonga tugumiikiriza tuba n'eri embala ku bibala ebya Mwoyo Mutukuvu ekyobugumiikiriza olwo bumaze okifuna ate omwoyo bw'abaawo aluŋŋamya buli kimu tewali kigaana mikwano mukama atwetaaga ekisookera ddala tulina okwesiga mukama tumukkiririzemu tumusuubiriremu ate tubeere bagumiikiriza mu ye nga bwe tusaba ebiseera ebisinga tusaba tufukamira ne tusaba ng'olina kyoyagala mukama ng'abulayo katono kikuwa olw'okuba tolina bugumiikiriza n'ogwa n'okirekerawo n'onoonya mu kkubo eddala ekitali kituufu singa tusigala nga tuli banywevu ng'era tugumiikiriza nti tusabye katonda ne kamumiikiriza ekimanya ajja kimpa mukwano ekitiibwa ne asobozesa oli mulungi ekitange oli mulungi kabaka nga tugenda okugumiikiriza okuyiga kwaffe mukama mukusaba osigale naffe leka Mwoyo wasigale naffe twongere okweyigiriza ku bugumiikiriza twongere okunywera era n'okumanya nti buli tugumiikiriza tufuniramu birungi oli mulungi mukama mukukwasa buli muntu bo buli muzaana wo yenna waali tata mbawonga mu mikono gyo basobozesa okutambula obulungi era n'okubeera obulungi twongere okubeera abagumiikiriza mukama tusobola okufuna bye watusuubiza ekitiibwa ekyo n'ondikubisa ina